Mwami kibuka nasimeri oweno nambo nyabo nyabeno ne bambo nyabo nyane batikke nyumba yange ttaka ne bangamba nja kufa wonja gala sagala chiamani nkuwabi denezi jane nkabira wana maziga no ngambo go biziga bo sagala kumanya no sindike wara DC kale wagenda yo wada DC yagamba ki ara DC yagamba ki wagana ko genda sajja yo bwe wajja ara DC yakutuza sajja mbuza bwe wajja ara DC yakutuza namugana zina mugana Banko la kakodyo kwa yajia. Hala tisi na gamba nini emi mweji mbize. Na tuolu na kuulala. Ulala ne tutula na chi. Nekwe na kulana ya. Sagala. Kukwa gala kola mauli. Wanga na mkwali dewa no. Nabali. Kwe chichika. Wachi mbona abonanga kwa wantera kemi kono. Wachi mbona abonanga kwa chichi. Ani amgo bako. Katyo siri wazandi musiri oba mirundi yemekanga nkabira wana ani akugoba kutaka mirundi yemekanga nkabira wana atuli amugoba kutaka tugende yo kati ani akugoba kutaka mwami rumu ya jangu tugende wa ngende wa mukate chechi kusala matama kutugende wa tugende wa kolera atugende wa tugende wa rumu mwe moloka mzee mutuza mwe sentebe wa rugezi Sharifu Muleke Sharifu atule mujayagala Wabula muzeyi wa mifumbirige Muzeyi alina olugezigezi lwa nsi yonna. Tugenda walumu agobe omukyala ku ttaka. Ata abajja kkiriza tayagala muzeyi agenda tambula obutambuzi akubire lumu Jamani kubila ko kulumu Muzeyi muzeyi wa mifumbirige Wa muzeyi takiriza abimayi buli kitaka
Chairmani senga abadde muvubuka. Yeye nsasa kigudde kutya. Chairmani ali mibuyo yakuba akali abatuuze. Chairmani amanyi okukunda ettaka. Nali kuzwa omuntu asooka amuterako omukono ku ndagaano. Waayita kaseera n'omulala ajja era nga naye ayagala ettaka erimu. Chairmani y'omu n'amusayiningira era n'amuterako sitampu y'erosi. Omulimu gwabwe baliwo okulya buli ssente. Bafuddeeyo kukwatibwa nsonyi ku bantu abakuwa ssente zaabwe. Yali akwata ssente ze n'agula ettaka ng'asuubira nti waaguzaaguza makubo matuufu.
chairmani na amusa ini ingida. Ati mungeri yemu na damu na aguza omu kumulala. Ye chafatiba muwada kasente. Echigude ku chairmani, alumbitwe chibinja chaba yae. Emu ya alieni skini, mamulumbye, amukoleke effujjo. Baga amanti mbigambo byawe, leo gira, nipo wade waze mukalakata mboko, wakati mulujudde w'abantu bakulembera, abamusomesa, akoma okukuba abantu be. Aye, olw'okuba nti babiyingiddemu ab'obuyinza, ne basalawo nti ensonga zino kuba zikwate mu ngeri ya kisajja kikulu, kyamaanyi kimuwa bwekyakuyiga, mu babbi, mu bantu babbye, akome ku ono. Asitakkiriza ensobi nti ekituufu ettaka eryo yali kumpanya. Atusabire omukyala ono afune obwenkanya era addizibwe ettaka lye.